Banachina chini ya RM district ya Dokolo basuze muketeerekera kwa kwaniriza ssentebe w'ekibiina ekyo era pulezidenti w'eggwanga lino yoweri kakutati wabula Museveni asuubira okugenda olunaku olw'enkya okusagulira munnakibiina akalulu Agataliikonfuufu Rose avuganya ku kifo ky'omubaka omukyala wa district eyo. Engulu zonna ziyoyoteddwa nga saba kunzi Rosemary Seninde asabye abantu okujjambonja okuwaniriza pulezidenti. N'olwekyo njagala okukubiriza bannaddokolo mwenna okujja mu bungi twanirize pulezidenti waffe omwagalwa ng'azze okwogera gye muli era ng'azze okubakakasa lwaki muyina kuwagira wa NRM ne mutawagira mulala. Olunaku olw'enkya abeesimbawo ku bwannamunigina lwasuubirwa okulangirira mu butongole nga bavudde mu lwokaano balekera Adong. Adong atalaze ebyalo nga anoonya akalulu. Ye munaye FDC Dr. Rosemary Rocho Wall abadde mugombole ya bata ono atuuse n'okufukamira abalonzi nga basobola okugenda mu palamenti okubakiikirira. Okunoonya akalulu ku ggwankya nga pulezidenti waakuba enkungaana bbiri ng'olumu waakulukuba agata ate olulala lukuba abata. Bino bijjidde mu kiseera nga Richard Todong ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM atangaazza ku ngeri omulimu gw'okukebera n'okuzza ebuggya enkalala ez'abalonzi okwakomekezeddwa olunaku olw'eggulo bwe kwatambudde. From 13 to 17th, which was yesterday, we did the update of the membership register for the party in all the 72,000 villages of Uganda. And I must report that the exercises were well executed. Asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuuzizza mu disitulikiti y'e Noya ng'alungamizza ku nsonga lwaki okuwandiisa tekwayongezeddwayo ng'abantu bwe babadde basaba. Members overwhelmingly registered in our book because the books that we sent to the villages got filled up early and then we improvise other means of continuing with the registration. Hati nkala zejibda kubyalo kwelezewa ku Mweruka ne Gombolola nga zakozwa mu bantu okebera amanyaga bwe. Ye Agataliikonfuufu Juma Nanziri ssentebe w'NRM mu nsiike tu zooni mu Ndeeba alojja engeri yajawudde kitata gye yabalisizza mu akakanja. Kitata kayagale kagaane nze mu kibiina nafuuka mwana sijja kivaamu naye nga nsaba bukuumi okusinziira ku kitata byamponinzi. Masa Ali Male yakuliddemu abawandiisa alumiriza kitata okumuggyako olukalala lwa bannakibiina mu kitundu kino n'alutwala. Naye ng'abantu baali bakyajja naye kubanga kyeka balina entalo zaabwe nga bo zisitamanyiiko nzikwata ebinkwatako zibale kwa mulimu gwange. Kyokka kitata asambaza ebimwogerwako nti abamulumiriza babadde bajja amanyaga bannakibiina ku lukalala. Ssentebe waffe twamuzudde nga yakutte n'ekitabo n'akwata ne penna atandika okusazaamu awo tulagiridde adimini ligeso bagende ku polisi bakole statement tumuvuna tugenda kumukangavula. Kyokka Todonga akasizza nti bagenda maaso n'okwekkaanya ensonga za kitata. Kitata is the chairman of our division in Kampala, in Rubaga division I think, and we shall verify that. Abudu Muwonge ne Robinah Nantale yokusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.